Omusumba Ivan Sebagala twali ekitongole kya 20 mukanisa abadventi akuutidde abaami okutuukiza obuvunaanyizibwa bwe maka nga bagalabirira bulungi okwogerera nadde ku kitebe ky'olebezebwa Saint Uganda Conference ekirika mu kusiza okuggalawo olukungaana lw'amaka n'obufumbo n'abalabula emizi kividdeko okusasika kukamaka kitegeeza okubeera omukulembeze okubeera omutwe kitegeeza okukola okusalawo okw'amaka ago okwa buli lunaku olw'obulungi okubeera omutwe kitegeeza okuwanirira amaka ago mu byetaago byonna okubeera omutwe kitegeeza okulengera ewala n'oteekerateekera amaka ago gye galaga nga tegannaba kutuukayo olukungaana luteekeddwa abaseevu wano ekibiina ekirwanya eddembe ly'obuntu ku nsonga z'amaka nga bayita mu kusimisa abantu ku bulungi bw'amaka agatebenkedde jennifer nankabirwa akuliddemu enteekateeka endala z'obukulu bwalwa Where is the head? Campaign nene eya boy child ereno campaign ekwatagana n'abasajja okubakomyawo mu kifo kyabwe eky'okubeera omutwe gw'amaka. Omugeri ya Esther Nsubuga omukulembeze ekitongole ky'abakyala n'abaana mu kanisa abadventi asabye banne okuvaayo okomyawo abali abakkiriza babula nga babula nga tebakyetaba mu kusinza. Okugenda ddala kulembeddwa okusaakanisa abadventi emasanafu nga kulembeddwamu bakyala mukyala Nsibuga agamba nti abakkiriza bangi tebakyagenda mu kusinza olw'ensonga ez'enjawulo nga kiva kunyigirizibwa kubayitamu nga tebakyasinza so ng'ate abamu ekyambazibwa bajja ne basinza naye nga balina emigugu gye beetisse oluusi so bakabuza gye tuli tubanoonya batakyasaba bakuba obasabe so ng'ate n'abajja okusinza tukole enteekateeka okulaba batuwe obula obusi bwe balina yenyabidulwa abakyala batukunyizibwa abasajja mbaka ndatekereza nga bwe kiri ekyamu okukola ne tutuukiriza buli kimu tubakubetasuubira bangi baffe kukola naye babikola ne bitulumya nnyo Olivia Ssenyonga yakulembera abakyala mu kanisa abadivindi masanafu alambudde ku mulamwa gwa leero maama atukubiriza nti tugende tunoonye bannaffe bonna abaabula enjiga siriyo nga zaabula Shamshad Nalujja yakusakidde guli mu Kulaakukedde TV.